Yes, mbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigene kade bagita Faali TV yuji abali iraka abali mu ggwanga erya Kata kusanyisa Arabia mbagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwa subscribing ne munyigane kade. Mama wa Suna Ben azikiddwa munango olunaku olwaleero mune gabadde maziga miranga nabiwobe ku side ya mwana mulenzi amanyikiddwa nga Suna Ben. Bw'atyo mama gwagenze gwabadde yasigazanga akati k'ekibiriiti munnaye obulamu bwe butyo bagamba nti twafuna bwa ddembe emiranga amajja kw'ossa n'amagenda wabula Suna Ben ayogedde ebigambo abasinga ebibakutabudde oluvannyuma lw'okulumba Nambwa yali mukyala we kw'ossa ne Kamoga Properties. Bagamba nti baali bakola ki, baali beekobana okuba nga bamutwalako ennyumba ye kw'ossa nti nno n'okumufera. Munange byonna byogeredde wano wabula basinga bagamba lwaki Suna Ben ayogeredde mukyala we ebigambo ebyo byonna byonna njugira ye ne Nambwayo baayawukana naye ng'entabo yava ku Nambwayo okwagala okwezza ennyumba nga Suna Ben tategedde baali beekobana ne Kamoga wa Kamoga Properties. Abalangidde era nti nno abalabudde n'asaba maama we gy'agenzeyo mu ttaka ategeeze Katonda amuyambeko okuba nga akola ki, alwana entalo ezo. Munaye ekitalo nnyo maama bw'atyo aziikiddwa olunaku olwaliiro. Saidi zawe ndowooza nzizi bayitayo nzizi nkoni oba kanoni oba katundu kantabudde naye nga Masaka bitundu by'e Masaka eyo kitalo nnyo bambi Suna Ben olunaku olungi ate balina ogenda e Nansana ku Makutano kira balinayo show abasinga badde basaba Suna Ben lwakitalo teyawumuzaamu show eyo n'agikansolinga wasi ekyo n'agipostponinga naye mune Suna Ben yagenze kulaba nga tekisoboka kubanga abasinga bagamba mbu kyakoze si kirungi okuva mu kuziika olwaleero ate nkya n'agenda mu show. Era vibe ejja kuba ntono vibe ejja kuba ntono vibe abanagende ku Makutano Nansana ku show yaabwe n'embazira tone vibe egenda kuba ntono naye nga abasinga bagamba nti nti kino ekikolwa nti kyakoze si kirungi okuva amangu ne mutabeera na nnaku. Abasinga bagamba nti yali mazeyo ennaku nga ziizo ku Lumbeni wa maama we yali mazeyo ennaku nga bakungubagana naye kakati lwagenze okuziika ate lwagenda ovaayo ate agende mu show. Basinga bagamba si kirungi naye nga munnange byeyo maama aziikidde olunaku olwaliro mazika na biwoobe. Abantu bangi babadde bambi okubanga baziikirako Suna Ben baserebu abayimbi abakomedians bagamba mu ne Nambwayo abaddewo eyali mukyala wa Suna Ben gwalumiza okuba nti yali agala kubanga amubba nti yeekobana ne Kamoga atunda ttaka mayumba ag'oku Nnyondo Nansana eyo. Kamoga Nansana ndowooza ali awo Nansana oba ku masitoowa oba ku Yesu Amala. Abamanyi Koyima Road ndowooza wengamba ku Yesu Amala mumanyiwo ng'otera nnyo okuyita Koyima Road ng'oyitawo nnyo kubanga oyinza okusanga oli bambi ayitawo olumu naye nga tamanyiwo. Naye Kamoga ali awo Nansana awo atunda ttaka. Kamoga oyo baali baagala kyusa empapula bazize emmanya ga Nambwayo nga Ben tategedde. Ben yakisula luvannyuma nti bayise baikubana kumubbako nnyumba ye sikwe kutabuka. yazuuka luvannyuma nga Nambwayo sebo ayise emabega amuyise mu mugongo nga baagala kutwala nnyumba ye bambi nga tategedde era amulangidde asabye Katonda amuboneeze Nambwayo naye nga Nambwayo akituufu abaddewo kubanga abasinga bagamba nti alabiddwako naye ng'aliko ba bodyguard mu kulumba awo. Jjukira Nambwayo yageze ku social media anweri n'apostingayo ku social media ng'alaga kugamba nti akungubagidde wamu naani nti ne Suna Ben era nti ne kulumba abaddewo lwakuba Suna Ben yalaze nti Nambwayo tayagala kumanya oba abaddewo oba tabaddewo tayagala mmanya oba amuziikirako oba nedda. Yalaze nti yamukoowa yamwetamwa. Ebyo maama aziikiddwa kitalo nnyo. Mukama Katonda omwoyo gwaguwummuza emirembe agulamuze ekisa naye ng'obulamu bwo bwe butyo
tetwafuna bwadembe emiranga majja n'amagenda. Fadi Yugi News, KBTV UG, KRTV Uganda. Now following a YouTube channel ezo zonna tojja kubanga wejjusa. Kinyinza okugamba tojja kubanga wejjusa bonazi followinga zonna tojja kubanga wejjusa. Mujimpereka like ate mu commenting munyige kade bagita Fadi TV UG. Mubaya bulungi musubscribing mbagala nnyo mwena mweyaba like